Ekibiina kya FDC kikkiriziganyizza n'ekyokusimbawo omuntu omu akkaanyiziddwako ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti mu kulonda okujja. Twatudde ne tukkiriziganya nti okwegatta kirungi nnyo era okwegatta ge maanyi, n'olwekyo tujja kutuukirira bannaffe. Akakiiko k'ekibiina kino akafuzi ke kasizeewo ku nsonga eno olunaku lw'eggulo. Twagala tutandike enteeseganya empya ne bannaffe abo abakkiririza mu kwegatta. Gw'omukaaga ogubadde gugatta ebibiina okumanyiddwa nga IPC gulabika guggiddwawo olw'obutatuukiriza buvunaanyizibwa bwagwo. Endagaano kiraga nti erabika ebadde tenaggwako, naye emirimu gye kyali kirina okukola girabika nga gyaggwako. N'olwekyo endagaano tetusobola kusigalawo nga terina mulimu gwegenda kukola. Tekyaliwo, almost tekyaliwo, yaggwamu amaanyi kubanga teyateekebwateekebwa bulungi. Ekibiina kya DP nakyo kivuddeyo ne kitegeeza nti kikkiriziganya bulungi n'ekyokusimbawo omuntu omu mu kulonda okujja. Twamala dda okufuna enteekateeka okuva mu lukiiko olufuzi olw'ekibiina etereeza ssemateeka waffe okusobola okukkiriza okukolagana n'ebibiina ebirala nga ne bwe kiba kyetaagisa kuleeta presidential candidate atali wa DP nga tusobola okukikola. Omukaago gwa IPC kigambibwa nti ekimu ku byagusuula kwe kubanga ebibiina ebimu byasaanikirwa. Tekimanyiddwa obanga ku luno kino banakivunuka kubanga ebibiina bijja kutunuulira nnyo ebisaanyizo byabo abeegwanyiza obwa pulezidenti nga tebinnasalawo gwe bironda. Mu kiseera kino ebibiina by'obufuzi byolekedde okusomoozebwa kw'obudde obulabika nga buweddeyo kubanga esigadde emyezi kumpi 9 gyokka okulonda kubeewo. Ekituyamba nti bwe tuba tweteekateeka ffe mu ngeri yaffe ey'okutwala obuyinza bw'eggwanga lino, ate naffe tusinziira ku bunafu obwabo abalirina bw'obalaba kati bonna balinga bano abasajja abaali bazimba omunaala gw'e Babeli, tewakyali ategeera lulimi lwa munne, ono amusaba birigi, ono amukuba ttaffaali. Kitegeeza mu mbeera eyo kyangu nnyo ffe okweteekateeka ne tutwala obukulembeze bw'eggwanga lino, era tugenda kukikola, era obudde tukyali mu budde bulungi nnyo. Bano mu kiseera kino tebanakkiriziganya ku mateeka agenda kufuga mukago guno era nga n'enkolagana ebibiina gye bigenda okubeeramu tenalambulwa bulungi. Kati ekitunuuliddwa kwe kulaba banga ddala ebibiina by'obufuzi binaasobola okukolaganira wamu okufuna obukulembeze obunywevu mu kulonda okujja.